Bazzukulu ba Ggunju abeddira obutiko babugaanye essanyu Katikkiro kya Hospital Mayiga akakasizza omutaka Kimoomera kya Muyenje. Ow'13 mu ntebe yabadde maze emyaka 10 ng'ewambiddwa bazzukulu abaali ensowole. Nzikiriza mukama wange kwanjulira omutaka Kimoomera. Sebo omutaka taayo osemeko. Katikkiro w'ekika ky'obutiko omutaka Mugwanya na Mutete yayanjuddeyo Kimoomera eri Katikkiro n'awana alipoota ekwata ku kika n'ategeeza nti basobodde okununula ettaka ly'ekika ebukalango eriwezaako obunene obusoba mu yiika 10. Mukama wange mpakasa ekyapa nkirina wano era kopi yaakyo nera giwa yiika ziri 10 ezaatukwasibwa mu 1984 tetujjangako wadde esimoolo wadde ejjiiko. Katikkiro mu kwogera kw'avumiridde abantu abali ensowole mu bika n'ategeeza nti obukulembeze bw'ebika bwansikirano so si bwakirwanire. Nti ensonga z'ebika zitambulira ku nnono ya nsikirano. Ku nnono ya nsikirano. Weewaawo waliyo mu bika ebimu oyinza okusanga omuntu oba wasiga nga balina engeri gye bamulondamu. Naye ne bwe baba nga bamulonda, balonda mu nsikirano eyo. Akubiriza ab'ekika okukuuma ennono era n'asaba abantu abeewaŋŋamya mu lubiri lw'engoma Nnamanyonyi okulwamuka kubanga bannyini olwo bakomyewo. Ensonga lwaki tuteekeddwa okugondera ebiragiro Ssaabasajja Kabaka by'atuwa ku nsonga z'obukulembeze mu bika. Bugende wa kitaawo ne bwoba mukulu otya, bwagamba totuula ntuula wali era ovaawo ntuula wali. Ffe Kabaka wano ekitaffe mu Buganda simanyi oba eriyo Omuganda tamanyi ekyo. Naye waatali ojja kumusomesa mwanakitegeera. Kaakati ku nsonga ya Kimoomera Ssaabasajja Kabaka yalamula n'agamba nti omwana wa Isirayiri wamala Charles Muyenje ye Kimoomera. Oluvannyuma lw'obutiko batonedde Katikkiro ebirabo ne bagula ne satifikeeti. Ya Nachiguli, ya kusakide guli eno ku Bukedde TV.